Allah yakola amadala nejjana za madala gaki yegwe omanyi otya ogenda okufa gwagobye muno mu Busiraamu onoofa ofaanana otya? Allah subhanahu wa ta'ala yatutonda nga tulina emitendera mu byenfuna mu byenzikiriza mu byonna mumanyi g'okutegeera. Bali bannaffe Bawarabu bawangalira mu nsi nga yonna ki kino kizambi, ate ekizambi kiri mu nsi yayonooneka. Obusiraamu bwaffe bwakukola ki nga nenyini n'omusajja yennyini abulimu naye bwebugattagatta bwebwo. Mulowooza twatuuse ku ddaala ery'Obusiraamu obusaala dhuhuri ne tugattako sunna? Oba olumala salaamu nga tutambula oyo nno wabbeeyi azze n'asaala ye yabuuzizza eswala ziri mmeka? Kyovulaba n'omubaka wa Allah ennyanukula gye yayanukulangamu Abawarabu abaabeeranga mu byalo, si gye yayanukulangamu Abawarabu abaabeeranga mu ki? Omusajja munnakyalo lumu yajja n'abuuza Nabbi, ya Rasulallah, nze nva wala njagala okumanya Obusiraamu bunfundize in brief, mpa Obusiraamu obumala okuyingira ki? Saagala bingi, bwe mbuulira Obusiraamu obumala okukola ki? Namugamba shahada, namugamba empaji z'Obusiraamu 5. Omunnakyalo n'agamba nti la azidu ala dhalika shay, sigenda kwongerako. Ngenze kukola mmeka? Omubaka n'agamba ayagala okutunuulira omuntu w'omujjana bw'aba ayogedde mazima yejjana akoze eki? Bino ebya sunna yagamba songerako ntuteebi. Ye n'avuga booda ye n'agenda. So nga bano ab'omu tawuni abasobola okutuula babulagira okusiiba Olwokuna, babulagira okusiiba Emmande, babulagira okusiiba ennaku enjeru. Mumu wali wasiba ennaku enjeru? Ekabwahe wano mwebali kitegeeza nti obwedda irimu gye nsomesa yagala kwongerako. Obwedda mayindi mulimu wasi Olwokuna n'Emmande n'ennaku enjeru. Allah ndoza mulimu n'abayimirira ekiro. Subhanallah, wallahi mbeegombi. Naye nsaba Allah munsabire ntuuke ku imaani nga gye muyina, kuba si ya muzanyo. Feri bwaffe twamanyanga nti bw'omala okusiba Ramadhaani sitatu wabaki ate ne wamwe mwenna eddaala ly'Obusiraamu mwe musomyeko temusaana kusomesanga abeeri wala. Era kati nkyusiza ne byensomesa. Auzu billahi minash shaitaani rrajim, bismillahir rahmanir rahim. Obwedda mmanyi nti ndi wala kakati Abasiraamu beekaboohe ku ddaala ly'obukkiriza lye mulimu. Neetaaga kubajjukiza mirimu gya bulijjo so si giri gye tumanyi gyaffenna. Kya bbeeyi nnyo. Allah bwe yali aleeta eddiini ye yatugiramu emirimu egy'obwatteeka ku shahada, sala, zaka, sawm naki buli ayitibwa Omusiraamu kasita weekakasaako nti ndi Musiraamu, ebikukufuula Omusiraamu bimeka? Shahadatu an la ilaha illa Allah, kwe kubeera omukakafu, si kwogera bwogezi ku lulimi, wabula kwekakasa nti byonna byobadde okkiririzaamu ebitali Allah obikoze eki? Era mu kitanda wabaayo, mu lusuku wabaayo ekintu ekyo oddayo buli zika kukola ki? Kukisuula. alla ilaha illa Allah, okuva leero sikyaddamu kusinza okujjako nja kusinza ngani? Wa anna Muhammadan, okuva leero nkakasizza nti Nabbi Muhammad Rasulullah, mubaka wani? Buli kye yayogera kye kiki? Wama yantiqu anil hawa, bwe yayogeranga teyajjanga kwagala kwe. In huwa illa wahyun yuha, yayogeranga obubaka obumuweereddwa obuweerebwa si bigambo bye, wabula Jibrilu byaleese n'abibuulira ki? Ffe abantu. Okay, kati buli mubaka kyatuleetedde, buli mubaka kyatuleetedde baga wama ataakum rasulu fakhudhu, omubaka buli kye yayogera mu kikwate kuba si kikye. Wama nahaakum anhu fantahu, byabagaye nti temukola kuba si yaganye. Aganye yani nga RDC wano bwana bagamba bannange
endongozi kome sawa mmeka sawa mukaaga sinze ayogera president ayogera nammwe oba ntegereka bannange kati n'omubaka sallallahu alaihi wasallam yaliwo kulwa Allah nga yatutuusaako Jibrilu byabakoze eki aleese Allah yatulagira tusaale swala mmeka eswalata naye buli awali faradha buli we bateeka ekyobwatteeka olw'okuba bategeera Allah atusinga otutegeera akimanyi nti tetusobola kusaala 100%. Muntu n'ava mu swala ng'agifunyemu mmeka yeguula babulabi ku masomero abaana bakola emyaka 4 olevu ne babagamba bye musomye bye tugenda okukola ki okubabuuzaamu omwana aganze soosangako ate buli lunaku notisi zonna nzikola ki ne mutuuza abaana 10 bonna bayitira mu first grade ne bamu bwe kiri kiki ekyabaawula makisi zaawukana kakati bwe tuba tusobola okwawukana mu ssomero kakasa ti bwe tuyimirira mu swala kadi qamati salatu kadi qamati sala tugenda kuvaamu nga makisi zaki oyinza okulaba nga imaamu yatusinza okufuna makisi entono lwaki yaliwo tulaba kifaananyi naye tayeetakola ki kitaliiwo nga tegwe omugoberezi imaamu alina 35 gwe 82 oba oyitawo mwina omuyiseewo naye ate gwe osinzaani kubanga ebyokugaba makisi biri innama al amal Allah yatunuulira ki niya oyinza okulaba nga mulimu afunye 7 naye ngaobwedde omulaba n'emikono agitadde eruddawa naye olwagitadde ku kifuba ye n'afuluma twasigazza bodi yetambula bagenza okutema eswala 7 tiye obwedde yefunyiza emikono terutabaddeewo kati olwokuba nti mu swala eza faradha bwe tuzibeeramu goge mazima emyoyo gikola ki gitambula Allah bwe yali atonda omuntu ono gwolaba alimu abantu aba buli atudde wano alimu aba olimu omuntu ddala ne muntu ki housing yene eri emmere etambula ekola ki naye mulimu omuntu oli owaddala oyo omuntu owaddala oyo tafa abadan oyo si wakufa oli owaddala era hadisi zitunyonnyola nti omuntu azaalibwa enakwana mazzi enakwana era singa omukyala avaamu olubuto mwana ago afuluma muki enakwana ago okusatu kiki kinyama era singa olubuto luvaamu tulaba ekiki kasita oweza 8 emirundi 3 size ennaku 12 wiiki emyezi emeka sena myezi 4 si myezi 4 bwoweza emyezi 4 awo we batandikira okuleeta Allah agamba bamalayika mutwale omuntu mumuteeke mu nnyama getuyita omwoyo ogwe ne baleeta omwoyo ne baguteeka muki bamalayika ku lunaku olwo ne bakola ebi ne babuuza mukama waabwe omwoyo tumaze okuguteeka mu nnyama bino twetaaga obimanya rizquhu ono gwe tumaze okuteeka mu omwoyo bw'anaatuuka ku duniya anaaba mugagga oba mwavu balinda order from above order nejjanga egamba batya bo bawuliziganya bamalayika bawuliziganya ne mukama waabwe be bamanyi oba ku ssimu oba ku kinze simanyi layini ne bamugamba nti omwoyo tumaze okuguteekamu nti tubuuza riziki ye eyimiridde etya ajja kubeera muwaavu ne bakikutema bayinza okuba babiri nga bali mu lubuto nga basoose omu ate owookubiri mugagga mwali mukirabyeko nga abantu bakulya mu lubuto olumu naye ngaomu mwavu mu mugagga kiva ku ki byajja biki bigere eriziki bagiwandiikirawa mu lubuto mu lunaku olwokumeka 12 tuli fenna ne bawandiika ajaluhu twagala okumanya agenda ku nsi kumalako bbanga ki subhanallah tuli wano buli omu alina ajali musamma ekigiyisa musamma bagiwadde erinnya lyayo ebbanga kalenda bamalayika babuuza riziki tugimaze mugagga oba mwavu naye agenda kumala bbanga ki
ekyo bakikuwandikako nga ennaku mmeka, ne bateekawo emyaka 92 ate munne gwali naye wiiki emu. Kisobola okuba nedda. Ne bawandiika asaidun am shaqiyun, alibaamu omulamwa ku nsi oba temuube, muntu mukubi wa ndongo. Ne bagamba nti oyo ajja kufiira mu bbaala. Bamuzaala mu bbaala, n'afiira mu bbaala, ne bamuziika mu bbaala. Byajja biki? Naye yesanga ali eyo. Kakati gwe teweebaza Allah. Malayika bwe yabuuza olwo tumuwandiikeko nti anaaba atya nti oyo imaamu w'ekabwohe, bakuwa kifo kibi, imaamu alazeewo. Naye nkukakasa singa wali oyina choice, waligaye nti temuteekako bwa imaamu, wakiri mumpa obukinjaaji. Akafo kano Mungu bw'atakakusibaamu busibi kalimu ebizibu. Wano wetuludde kalimu ebizibu. Singa obulamu bwaffe twabulinako choice, singa tetukyalina atusaaza. Abantu bwa imaamu baali buleseewo. Era singa yali mmere, emirimu gyaffe self service, abantu bwe bayituusenga ku mmere gye bayita imaamu, nibaga nti ate lwaki mugituwa nti bali badde basena kulala, kulima, kusuubula, busawo. Buli muzadde atwala omwana we mu ssomero ng'amwagaza ki? Amwagaza ki? Munne mwina abaana, oyagala omwana we abeere ki? Naye nomala ogamba mukazi ono, imaamu ono ndaba akuze, njaga tuzaleyo omwana imaamu abeere wekabwohe. Omukazi akugamba ati oyo ojja muzaala mugono owasa, anti babagambye muwasa. Sibagamba guno omulimu teri akwagala, Allah alonda buki? Mulonde. Kati gwe oli imaamu era ogenda okulaba banna mwana ono nze ansobedde, alimu okwazinayazina ku makya biki ebintu byakola byaba imaamu, ali ku mulimu gwe, agenda kunonekera ddala nga mukulu we ayazina, ate noono ndabikira nga omulimu akuta ogw'obuwalimu. Tolaba ngaekikolimu ekiri ewaka. Bino byenjogera esebo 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 anti ekikulu tetumanyi byagerekwa bitya, tetukimanyi bye byagerekwa. Ate oyo mutabi oyinza okumusanga enkera nga imaamu, tekisoboka. Gwe amateeka galina okubaawo, okole ki? Okole, kubanga ekitabo ebiriko tokola ki? Tomumanyi. Bitambulira ku mateeka, bwe bigaana tekina kyakukolera. Oba kitegedde kebe gavumenti eteekawo amateeka. Toyinza gandi kakati gavumenti munsibira bwere nti Allah yangerera omuzita abantu 7 n'akatta 2 kakati ayongera. Gavumenti bwezikola yongera omaleyo mangu ogenda okola emirimu gyemirala. Amateeka galina okukola ki? Amateeka galina okubaawo. Olw'okuba tomanyi kye baakugerera, fuba okutambulira ku ki? Ku mateeka. Bwe biba kiganye, alhamdulillah, ebimu bigaana. Era Katonda yakikola okikole abantu bakuvunaane. Eyagamba nti olikikola bakuvunaane, era okikola ne bakuvunaana, era okikola ne bakutta, kuba yakukola okikole bakutte. Toyinza gwe bagamba nti Katonda yangeredde omuntu ono mutte tiye, nabo bajja kugamba naffe atugeredde tukutte. Lwaki agerera sayidi yo yokka? Kale ebikwatagana okugera kwa Allah yatuwa amagezi. Amagezi gano hadisi nekugamba nti kullu muyassaru, buli muntu Allah yamugondeza lima khuliqa lahu, kyebamutondera okukola ki? Bwetujja bwe tubeera mu bibiina, omwana gwe bagondeza okuba dokita, ebyo gwe mulabanga tabisanga mu biki? Katonda yakimutondera bw'ati. Gwe bagondera okubeera nga mukubi wa bbuluuka, yakugamba nti obutiba kuliko bubiri nfulumya bubiri. Kandi mukola mutya nti ate nnyina mubuzi oyagala mmeka?
ekyo Katonda yakikola ki ekimugondeza. Kati Allah subhanahu wa ta'ala tumanyi kiki yatuwandikako, yatuwa amateeka, eki yatuwandikako oluusi kikusinga amaanyi. Oluusi n'atuteerawo option nti muli baddembe okunsaba nsobola okukola ki, yamhu llahu ma yasha, Allah asobola okusangula kyakola ki, wa yuthbit, ate asobola okulekawo kyeyawandika nga takoze ki, asasangudde. Kakati ffe tulina kugoberera amateeka, ebisigadde tubirekeraani, naye buli lwogamenya yakutegeeza buli ganamenyebwa olina okubonerezebwa. Kati Allah subhanahu wa ta'ala n'akutonda gwe ng'omuntu nga mundaawo aleeseeyo muki. Omuntu oyo ebiseera ebisinga obungi tumulaba oba tetumulaba, nakugambye tafa era teyeebaka. Gwe bw'otuuka mu tulo n'amanya nti boda ekoze eki, ekooye ewummudde, kubayo boda ekoowa, wagikubiza amatafaali wakoze nega nti kati kanjireko ewummule, yafuluma n'agenda ekabwohe eri mu tawuni n'alamuza amatooke. Oluusi ne bamukubira nayo, naye nkulayirira Allah bw'aba tannakomawo okuyingira muki, tosobola kuzuukuka. Ne bakuyita kamada, naye olwokuba nti Allah yamukola, abaali kabooha agula ennyama, kuba asobola okugula ennyama n'agifumba nogira nayo giri era n'otunyumiza, n'akomawo wano n'anyumiza mu ggwe, tubadde kudduwa ne tugwa ne ku accident. Kati kamada oli awulira bw'akomawo n'ayingira, bw'ayingira awo ebintu ne byekola byokka, noga nga mpuliranga wali ampita nti obadde bakuyita nti sibaddeewo, obaddeewo nti tugudde ku accident egindi n'atunyumiza byayiseemu. Bibaawo ba tebibaawo? Naye olowooza ne yadde yebase yagudde oli. Era bwe twalinga abato mu myaka gy'abano basseruganda, yagiranga n'atambulamu n'alonda ne ssente, wagendanga okuzuukuka bakulaba onoonya mu buli nti waliwo ssente zazina naye nga wazirabidde mu tulo nti aziveeko nti zibadde nnyingi. Oba omanya anaabira omwavu era aloota byannankana, embwa zimugoba biki, naye anaabira omugagga aloota ali ku ssente, nalowooza ssente zaye. Mwana mutongo ono abasinga obungi batera kuloota nga embwa zibagoba. Embwa bwebegoba oba ogenda kusaala oteekwa okubanga olina ebizibu ebikugobya. Embwa nalose bankuba, imaamu bamukuba, toyinza kulyaza amanya bano n'otaloota nga bakukuba, toyinza kukola haramu n'otaloota nga bagoba. Ziri embwa ezikugoba obwedda bagoba ku mwana w'abandi wa ssomero, ate gwe ziyita mbwa. Kati ebibi bye tukola bituleetera okuloota ebintu ebiki. Waliwo yali aloose kumwe ng'asoma Qur'an, amala ekirozeeko ate ng'osaala, ate abagoba embwa ng'ogwa mbinnya. Alhamdulillah, fenno tubiroota ssebo, haramu gwe tuvunjaga atuleetera ebizibu, loota ogwa mbinnya. Naye okuloota ng'osoma Qur'an. Wali yali aloose ku nabbi, tumwagala. Wali yali amulooseeko nabbi sallallahu alayhi wa sallam yagamba omuntu alindoota nga yeebase n'amala ndoota, tabuuzanga omulala bwento bwenfaanana. Ekifaananyi yagamba nti fa inna shaitaana la yatamathalu bi, shaitaani tisobola kujjira mu kifaananyi kyange. Kasagwo ndootanga nogamba nti naloose nabbi, tukubuuza bubuuza babula byali atya yoyo. Waliwo yali amulooseeko oyinza okusanga mukawoohe nga muyinza okubaamu omu oba babiri oba obutakola ki. Sijja kubeewanirako simuluutangako naye mpulira njagala. Naye kituleetera obutaloota nabbi mukimanyi, tatuli ku mitima, tatuli luddawa, ali luddawa. Omuntu akuli ku mutima ne bwaba mukazi nga yakuyingidde nnyo, bwe weebaka omulaba, kuba omuntu w'omunda aba yamupiikinze. Naye nabbi omuntu w'omunda tamukolanga ki, akoma wano salla ala nabi
Allahumma salli ala Muhammad tanaba kuyingira wano. Nabbi yakulagira kola tolina kyokola. Tokola byokola. Oyo aba kuyingidde mu mutima. Imam Shafi'i yalina omuyizi bwe yajja omulaba. Naye bwe yajja omulaba yamufumbira emmere n'agiteekamu omunnyo muki mungi ekikola mu bugenderivu. Bwe bwakya ku makya n'amugamba emmere wagisanzu waloose eki? N'amugamba naloose enkuba etonnya ate emmere ewataddemu omunnyo muyitivu. N'amugamba nti waloose olowooza amazzi, nakuwadde emmere nesikuwaki mazzi. Ebirowoozo ne bibeera naafuna ntya ki ekikuleetera okuloota ki? Enkuba ekola ki? Etonnya. Kati singa nabbi yatuyingira wookakasizanga nti nze bannange basiraamu bannange mbalese te naloose mubaka sallallahu alaihi wasallam, eryo eddaala terituukikako. Si buli muntu nti akikola ki? Ate ekirooto okumanya kiba kya mazima, bagiyita arruya saliha, endooto entuufu. Kasita okakasanga nti otuuse ku ddaala erisobola okuloota nabbi. Ate omubaka saa sallama yagamba omuntu aligamba nti naloose nga yagala asanyusa abantu nga ddala teyaloose ekyo, ejja nawe andikifuuwa mu ng'ombe okulimba abantu nti wakoze eki. Kubanga okuloota ekintu nga bwe kiri kati ng'omubaka oyo eyo eddala lya imaani nti siri erikola ki? Eritera okusangika buno obusiraamu bwaffe bwa bulijjo. Naye tusaba Allah kituwe tuloote ku mubaka sallallahu alaihi wasallam. Kale atirisi tuloote ku Umaru. Naye tonnatuuka ku ddaala liroota ng'osoma ya Saruna. Tonnatuuka ku ddaala liro oloote ng'oli mu swala, oloote ng'osoma Qur'an, kale oloote ng'oyaziina. Kuba bwe njogedde ani yali asoboyeko ng'ayaziina? Alhamdulillah. Era gwolabika mwazinyi masha kati okwazina kwamuyingira wa? Kwayingira kungulu ne muki? Naye ffe kale ani yali azoseeko ng'asiibi agenda kusibuluka? Mbagambe ekyomulimu omulungi kale. Naye mbakakasa abasinga okuloota tuloota ebintu ebitatukola ki? Ebitatusanyusa. Waloose olina ekimalaaya ate nga kiralu kiri mu tawuni, kiba kitegeeza ebirowoozo ebiriringira nnyo kuki? Ku bantu abo. Toyinza kulyaza amanyono n'oli Allah n'akuggulirawo kyamu, kubanga ekimu ku biraga obulongoofu bw'omuntu Allah kwe kubikkulira ku birooto ebiki ebirungi. Naye bino bye tuloota nga tuleekaana tusambye n'obulangiti, hajja tunakubuuza tuwe kikikyo ng'obwedde oleekaana saga kummanyiira abadde ansirwalirako nga ataakubanja oba ekitegere kyenga abantu mu kirooto bakolera mu zzaala tomulabanga avaamu ayomba sijja kuzimuwa antuusiza ne ku bino si betuloota wasuziza omuntu ogenda okuwula ekiro nga engumi zasumbukulira muli mulyaz'amaanyi bamubanja adduka. Abasinga obungi emyaka gy'ekivubuka muloota nnyo ebintu ebyo kuba emyaka gyaki yakaweerege. So Allah subhanahu wa ta'ala atonda omuntu oyo n'akumuteekamu oyo bamalayika be bakola ki? Be bamuleeta ne bamussa muki? Mu nnyama yo, ne ku ssaawa y'okumutwala be bamunona ne bamuzzaayo gye bamujja eno ennyama ne tugitwala wa? Era bwe tugamba inna lillahi kitegeeza ki? Twava wa? Era gye tugenda okukola ki? Bazaayaani oli be bamanyi gye bakola ki? Essaawa beeriba etuuse agenda kukola ki? Kugibwayo abuzibwa akanona ki? Kino ekinyama kino tukizza mu ttaka. Lwaki? Kuba kyava muki? Minha
khalaqnakum twabatonda nga tubajjaba wa fiha nu'idukum tujjokolaki wa minha era tujja fa idha nufusu zuwijat emyoyo giri zuwijat jijja kuddamu jambazibwe mu nnyama yaki yajo kati Allah agiseparatinze guno guzzeeyo naguno guzzeeyo Allah tusaana tumutye lwaki mulowooza ensi eno bukyebawo yakamalayo emyaka emeka ingini yammwe mwasomako okutusingako geraageranya bugeraageranya kyoba ogeraageranyiza tujja kgenda nakyo ensi eno yakamalayo emyaka emeka mingi naye ekigambo mingi tukiteeke mu mitwalo oba mu miliyoni katugambe kale myaka 10 ensi gye yakolakola ki ku myaka 10 buli 100 kize kibeeramu abantu ne bakola ki ne bagenda ekikumi ekikyo ne kikola ki ku 10 ekyo kyolinako mmeka twewe emeka twewe 5 6 7 ng'olowooza ku myaka 10 bwe bajjako 7 oba owangadde nnyo ensi emyaka gye yakamala n'abantu bezeeyitako beerabye abalongoofu n'ababi abasanyusa n'abanyiiza ku myaka 10 olinako 7 ku mitwalo 10 gye mufunye muno bwakuwaako siringi 7 nga mwakoze mwenna abakuwadde mulamuzi kyayinza okulamula omusango ogwo naga twasimye toilet ne batuwa emitwalo 10 munanga mpaddeko siringi 7 wali omulamuzi ayinza okukkiriza kakati bwe kibeera ate ensi etubuzaabuzizza nnyo Allah agambye nti hal ataala al insani hinu min addahari omuntu ono gwolaba aliwo olwaleero emyaka bwesedde gyayita ku nsi kuno lam yakun shay'an madhkura nga tali mu bintu ebyogerebwanako ng'alinga akutegeeza nti ebintu bijja kuddayo bibeewo ababaawo babeewo naye nga ku nsi tekola ki teryakummanyi nti wayitawo kababe baana bo kababe baana b'abaana bo nga teryakola ki ategeera nti waliwo kakati gwe tukubuuza bakadde bo bameka b'omanyi okuva ku Adamu bakadde bwekuva ku Adamu omanyi bameka Shesaad basooke bagiggule baddemu bagizigale tubadde kuki nti bakadde bo bameka bomanyi okuva ku Adamu okutuuka ku ggwe naye gwoza bwaliwo bameka tebawera waawo kakasa nti obudde bujja kukya naawe bakwerabire nga bwe weerabidde bakuteeke mu bangi okubeerawo okwo ku nsi si kyekyamaanyi ennyo so nga n'okuvawo ku nsi kuyiseeko abanene n'ensi naye bakakasa nti banene nabo ne beekakasa nti tuli banene naye olwaliyo tetukyalabawo obunene bwabwe mwalaba Gaddafi mwawulya ku Saddam mumanyi Firaawo Allah bwe yaleka nga mutaddeko kwa Karuuna naye abanene abaliwo olwaleero tebamanyi nti baali banene naawe bwe kijja okubeera nene wanga bw'oyagala obudde bujja kukeera enkya nga teri amanyi nti waliko omunene mwawulira ku Amini yali munene basiraamu mwawulira ku Obote yali munene basiraamu bali ludawa naye kikwewuunyisa bonna balina gye bali naye buli kye baakola ku nsi kigenda babalibwako nga bo so singa ba pulezidenti kati ku nsi kuno weyisizeeko ki hadisi ekugambye nti kunu fi duniya ku duniya kuno kwe tulibeerako ka annaka garibu naye weeyisenga omuki ate gwe weeyisanga omutaka wati waliwo obutaka bwo ekyapa kyoyina abasinga mulina ebyapa
naye mulowooza tebira mannya ge bivaamu kujja mugammwe. Transfer zikolewa bajja lumu kukola transfer eyo gyokoze nga bajja mugago nga bassa ngabaki singa omuntu otegeera akantu ako nti wano tugenda kukyusizawo zi transfer zaffe amalala gaali badde maki bwe baali azinye nti Allahu akbar Allahu akbar gwe waalisoose kulayi. Lwaki wano tetulinaawo butuuze kaannaka garibun weeyise ng'omuki omugenyi bw'aba agenda ku bugenyi bw'atuuka eyo asimba miti agenda ne bulangitize n'ebitanda oyo aba akyali mugenyi. Kati bakugambye ensi tuliko bagenyi obugenyi bwako bya myaka 7 ate nno ne 7 muzeeyi 7 sikakasa nti oba okyalina kyonyumirwa okujjako ng'obadde mwavu nnyo ng'okyalina essuubi. Naye bw'oweze 7 ebiseera ebisinga obungi bw'obuwulira banno nti kuno okutuyogera nnyo kwakolaki kwafa n'otandika okubiika ebibajjo nga weebika bibajjo tonnagenda ku birango naye gotandise okweranga nti okwokutu kubula basaalira naye kwo kwakolaki amagulu muzeeyi gayimidde gatya simafu wamugongo oli okyali muntu emuzeeyi agikoekuuli amazima. Obulamu bwensi tuli bagenyi agamaanyi goyina magenyi obudde bwonna gakola ki ne gwotasuubira kuggwawo gajja kuggwawo. kun fi dunya kaannaka garib kunsi weyisizeeko nga yazze okukyala obudde bwonna okyaluka. Tetulinaako byapa ebibanja bye mulimu by'abantu wasakantum fi masakini alladhina dhalamu anfusahum muwangaalidde mu bibanja by'abantu Allah bye yajjawo mu nsi naye nga bajjawo balyazaamaani naye olunaku lwe lubaafa fama bakat aya egamba ekya sheekh kam taraku bannammwe balese bimeka subhanallah kam taraku bimeka bye balese be mumanyi ne be mutamanyi min jannatin balese amasamba. Eno tutambuddeko ne muganda wange saadi ne tutuukako bayitawo batya bali eshaka awo nawonna waliwo abasajja abagagga ebitooke abalina sente naye mukimanyi ekyenyamiza nagambye bannanga beekanya mukinya wali nti olwaleero ekyasa kino ekiyingidde kino kyetwakalyako 2018 haramun kumwe tewajja kubeerawo ekyo kyo tokibeeramu kubuusabuusa ajja kubeerawo mu 2099 wali muzeeyi onotuuka sikakasa yongera ku gyoyina buli yazaalibwa buli ekyasa kino kyetulimu kiwalaganya abaazaalibwa mu kiri tebakwatagana bajja nabajja wazaalibwa 1900 ate ogendera mu kino buli wa 1900 kino kyekyaffe eyazaalibwa mu 1900 ebyasa tebikwatagana eyazaalibwa mu 1900 mu 2000 mwogendera kino wakalyako 18 abazaaliddwa mu 2000 wallahi tebajja kuyingira 2011 buli kyasa kikola ki kijjawo kakati ffe abagendera mu kino twetegeke eri gye tulaga obungi bw'abantu abaliyo betugenda okusangayo subhanallah ogenda kulaba abantu bwotalabangako eri gye tulaga olaba abantu ku nsi kati bangi naye bonna balipootinga mu ofiisi ki eri nadde nkubira bannange ejjo ekyokulabirako nabadde nabo nembaga bannange nyina okutya nyina obweraliikirivu kubanga abantu bebasukka okuba abangi buli muntu yerwanako ki ku lulwe olunaku nembabuuza tufa abantu bameka olunaku
mulowooza ng'otaddeko abachina abayindi abafirika abamerika kontinenti zonna tufa abantu bameka olunaku lumu esaawa eno wenjogerera kati waliwo akutuka kati saawa eno buli katikiti akajira tik abo abagwawo tobala tik naawe olwajja okujjakako tik buli kati emirambo egiri awo mu nsi yonna tobala kati waliwo abatandika okukaaba kati bagolola essaawa eno agendedde mu katti akasoose waliwo akakubiri bagenda akako kajja kujja naawe ogendere muki kajja essaawa yeetolola bweti gwoba wogenda naye kajja kutuuka akakuggoono gwekekokola ki naye olunaku bafa bameka olunaku abantu abafu obungi allah yakola ki naye beetagisa babeetaaga mu woofiisi ki omanyiza ekifaananyi nkubamu obufaananyi ebintu bigenda okujja oluusi bwemba nga kyenkubye ekituufu alhamdulillah kijja kunyamba bwe kiba kikyamu siba na busobi naye subhanallah bwe tubeera nga gye tugenda kutuukira ku layini buli abajja layini eriko abantu bameka olitunula bwoti nga bano bonna tufudde nabo lunaku lumu tyabwe bakatikitiko ate nabali bakalala nga basimbye nga abagenda okufuna ki musuluulu buli bakatikitiki basimbye bokka bava wano ne China ng'oli luddawa oli Kenya munna ali ku mmeeza gwe bakolako oyimiridde nettaddaata y'emirimu gyo bamalayika eri gye bali abajja otukwasa ebitabo byaffe tukwata ebintu byo bulijjo badde totulaba naye nga tukolaki wa inna alaikum la hafizin muliko abakolaki kiraman ab'ebitiibwa katibiina batuwandiikako buli kyo kitukolaki naye kuba mwakafaananyi singa bwe kiribeera nsaba allah kireke kuba kubanga system allah gyayina byayagala bikolebwe mu nsi nga bikolebwawa ne mu ggulu tukakasa bwe tukola gijja ebiri nabuziza bannange nti bw'otwala omwana mu ssomero olw'okuba otuuse ku ssomero olumutuusa mu geeti nga mupya ng'omuga nti yawuye essomero oyingira ng'odduka nga gwogenda okola otyo otuukira mu ofiisi yaani ne bakola ki ne bakuwandikako ebikwatako oba ekitegedde bayinza batakuwandika linnya osobola otya okuva mu nsi eno ogende mu nsi endala nga tofunye passport tebakuwadde visa ebyo bitukola mu nsi neeri gyebiri ovaamu nti tuva mu nsi duniya masha allah line naye nkakasa bw'otuuka ku mmeeza nti kati gwe gwe bakolako olina ebitabo bibiri ekitabo ky'emirimu emirungi nga kyenkana Qur'ani obunene ekyemirimu emibi kyekyenkana Qur'ani ekyemirimu emirungi kiringa yasaruna ababikukwasa ogenda balaba kigenda wali ku layini tukutuusizaawo simbaawo obalako ekitabo kyo kino kyekyebirungi yasaruna empapula ezirimu ekyebibi kyekino ekiringa Qur'ani enenene ey'oluzungu obyogera wali nti bino byebyange byenzize nabyo bakulinze wano wabbali owakalipootinga muyizi mupya student azze mu ssomero eppya bagenda mugulewo ki fayiro ye kyayingidde yayiseeko wano otuuka ku mmeezi okola otya bakubuuza bino wammanga erinnya lyo ssebo hajani swaibu masha allah obadde obeerawa kabwohe obafudde lumbeeki piki yankubye mazeyo emyaka emeka bw'oba ogitamattama waliwo bakujjukizaawo 45 yogera 45 gyegirimu ffe gye tumanyi baŋŋambye 45 eddiini yaffe badde musiraamu masha allah oliseeyo ezzadde masha allah ebikwatako bakuwendaga muntu yeeri waba obadde musiraamu tuyambe genda oyo eri mmeeza bakolerako bya swala batunule mu swalayo kuba baga nti awal ma yuhasabu bihi labd assalah genda oli oba oli musiraamu genda oli
oba oli mu pasita nti ddowoli abadde pasita nti ye mwe mubadde muzaaza Allah bwe baatugamba kale mujja binnyonnyola registration yewedde osangayo abalokole banno abayitirivu nga bonna balugwamu balukola ki naawe omusiraamu teweeyibaaya zino essola zetusaala ezo tusala tuzanya nakugaa nti obusiraamu bulimu empaji mumeka yekombine wano gyetulina okugenda naye wa Allah sayansi ezizaffe zetulina okukola wano okufuna ejjana yeeri olina okumala okuyita sayansi ezeezo genda balekebere shahadayo wali shahada mugimanyi bwegalangatana ashhadu an la ilaha illa sheekh ali awo ku mmeeza yakola kugwa shahada kyokka layini ki mukadde we yafa emyaka 5 emabega tatuukanga ku layini baleese omujjukulu w'omujjukulu w'omujjukulu tabiina biihsaani la genda ku shahada okutuuka ku shahada nga yali eteredde ashhadu an la ilaha illa allah ashhadu anna muhammadan rasulullah okakasa Allah obadde omumatira essebo omubaka nga byalagira tokolangako gyebantayirira masha Allah oyo nateekako ngaomusawo bwaga nti omusawo yagaba eddagala omusawo akola ki kale nti akuteeredde nti ate byewandiiseeko nti shahada nfussebo ntiwandiise nfu nja okuwoza kwawali ogwanyi gwakebera nkebedde nfu omusawo ayinza okukebera nawandiika naye abagenda okuwa eddagala baki shahada nze nkuteereddeko nti nfu ojja kunnyonnyola entebe eri bajja kutwalawo gwe omulala tibintu byakukola buga nti tambula bwova ku shahada olagawa ebintu ebyo temuseeka bya bulumi genda ku mmeeza y'eswala sheekha akebera eswala yanyiigadde atanywa teyeebaka yakakolera emyaka bwesedde wajja ogalangatana n'ebiswala byo byekaboobe ebuuzu tolinaawo saalabyo ova mubamalaaya wali byewatuusibanga ebiwanyi waliwo obirabira nti kiki nti oli musiraamu nti bakuwandiseeko ani swaibu atandika okusala ng'olina emyaka 3 ng'ate buli kyebakubuulira kiki katibini wali osupposed okutandika okusala ng'olina emyaka 15 bakubanja eswala za myaka 15 nti wansi tebawolezaawo nkubulira bubuulizi okuweza kwawali mmeeza bajja gikulabe neze wasala zennyini zirimu ebituli awovaawo otya ku bibuuzo 5 wakakolako bimeka naye nga byonna bya bunkeeke kituufu ti ku 10:25 genda oyita zino ezisoose zimalamu amaanyi ezikolaki kuba zino zinyangu shahada yali nyangu neswala walabikangako ku juma bweyagabuga nti ate ngayirizanga esiziraba nti bano saaza nze nkutyako obuteezi max okunyonyola max ezasigalayo ku dirisa eri terikwebaka terikulya yaumul qiyama kuyimirira waliwo yali akusomeddeko nti bagenda kutuula kuyimirira oyimirira wa mulayini gye tukunyonyola oseetuka genda wali ku swaumu empaji zaffe 5 bazeetaaga ozikebera nga twakatuuka bagenda okutuluna mu swaumu subhanallah kizaamu amaanyi bwolaba akugolola ebibuuzo ng'asekamu nga buli lwabikolakola ki naye kimalamu amaanyi okumulaba ng'akola bwati bwakutuna la hawla nga mu maaso ge wali wayisewo abavubuka abali mu myaka gyo nga bagenda na 85 nga gwe bagenda kutema 15 mu ramadani ensibulukukayo teyali feya tewalina kasaddaaka tewasoma ku qur'ani tarawehe webakanga bwebasi ndiseebakirako mu tarawehe nkiwakana buwaka nti nakusoma omwezi zaali 27 12 mumeka kabohe ng'otulo twolimba memba ya paliamenti mbalaba nga bebase
naye bwe bajja eno mubantu waliwo atugandi ngenda kwebaka tebabyogera naye bagende bateka ku tv ngaotulo tebalimu nga nti mitegedde tuseetuka zaka zaka yemiridde etye bammwe ani akola kugwa zaka abasiraamu empazi ezisinga obungi bazigonza naye zaka yatulema owedda mumbulyako yamulayiriza mmwe wano zaka yemiridde etya eri ekempola ni yakibasomera ni muwe empola zaka eba zaka abala bali bameka singa omwana wajja ne max nga afunye 5 aba akoze kale abasiraamu ekyo tukiri wano wokka zaka mu Uganda yo yatukolaki esola twandikolaki ate era manzaani mbuusabuusa ndi mu Ramadhaani essuubi lyange nkakasa nti at least tuli mu 5 mu 2 mu 3 Ramadhaani twandikolaki esola twandifunamu 6 awo 7 sinza gyeteekamu kubanda bannene naye zaka yakolaki omuntu gyakoma obugagga gyakoma obutayagala kuwaki ngaalinga ategeeza nti Allah nsalaako ntobola okumukuwa naye zino ziwampa ezo nenyingi omusajja omu yagaa nti zaka yange ngenda kuba $7,000,000 kofobaza otya nti zensobodde asobola $7,000,000 abatakoze naye olwokuba naffe baseeka sijja kulundoola lugaa nti leeta kubanga tetulaba nga yawammeka kati obutawaawo zaka obanga agaa nti ai Allah nkendeeza bono nkendeeza nja kukola ki naye sinza kuddira zaka $2,000,000 ndiwe mba musiru kutuukawo si bwe kiri the higher you go kitegeeza ki mu Luganda gomanyi Oluganda gyokoma okubeera waggulu gyokoma okuwola n'ofuuka eggulu ng'oli wakumenya bumenyi omuntu gyakoma obugagga gyakoma okukola ki ate nno mwabaavu kalekaleku oba Allah atukuumira awo basebe obwavu kalekale oba Allah aje atukuumira awo buli omu waali tulambulemu tunagonda abagagga Allah tabogerako bulungi agamba kalla innal insana kalla mazima ddala inna ayongera okugumiza nti ate nyongerako nti ddala al insanu omuntu la yatgha abula n'abooga di araaho kasatuuka okweraba neyekakasaako nti ngagga wadde tusigala awo tusujja tubeera wano wabirabe kale kale singa ddala mu butuufu obadde ne fusa 2 ne baasi 8 kamunya 3 oyinza okutula waawo bakomewa nze ndabanga wooli bwe watuufu obugagga wakati kati fuso nga 3 nnya sikwagala obugagga buli lwobufuna oba osinga kwagala kukola ki obugagga yipolisi yabwo tebukkutwa bulinga byabufuzi musajja janagani mumpeji wallahi billahi tallahi sikola ngalowooza miki ogera muganda watwagajja nti amunyongereko ndoli nayogera setegereza ndowooza bikitegeera ekisingako obulungi buli omu Allah amuteekere watabulire mulabye mutya naye abatatera kubula be bantu abaki yaga nti abaavu bajja kuyingira eyo ne bw'ogisoma teryagikakasa abaavu bajja kuyingira ejjana nga abagagga tebannayingira emyaka mmeka 5 abagagga nga tebannakola ki
nga baavu baatuula dda bali be bakwata n'abagagga ku mikono naawe oyingidde nti nga muluddeyo emyaka biki gwolaga abaali abagagga obutebe sookera wali awo waliwo apo enanansi oyagala ki nti kalo genda wali abaavu be bakulaga baatuuka dde eri bataka oyagala byawano kokerewo eri alina ebingi abuuzibwa biki ag'omwavu oyitewo mangu kakati bagenda kukubalaki masikini abantu balyekumba nti singa baali baki baavu kuba bagenda okulaba abagagga nga bakalakalana n'ebisero byabwe mulimu kalakita mulimu baasi mulimu nga gwokutte wabba bubbi kakoko kuyidi kugenda kulyako kali mu kutiya entonotono gwo naawe oluyisa nnyo ikakubonesa naye era si nnyo abagagga baga musoke muddewa musoke muddole ebiseera byammwe biki nga muyitawo haji enkoko oli ogitwalawa nti yayidi yali etuuse naye nga sirina nva ate nga eziriira wange muli wana yalisiwa nemuga ntitulisiza wange nengizingiza abalibeera n'ebitono baliyitawo ki abalibeera n'ebingi balivugibwaki naye ate abalibeera n'ebingi nga babikozesa mu bulungi ate abo bagenda kuba kiki bagenda mu kwesiima yaha rabbana atina fi dunia bw'osabanga obugagga otikangako akagambo ki hasanata obugagga obuki bw'osabanga omukazi oteekangako leka kugamba nti nze njagala omukazi kikaaki ng'alina akabina allah yabakola gye bali nebbeere mweru nga yasoma noyogera newerabiramu akagambi ng'alina eddiini nogenda ogwa ku mukazi subhanallah nga byonna kugira ki byonna birina naye weerabira okusaba nabbi kiyaga nti fadfaru bidhati ddiini taribati yadaaka bw'oba oyagala emikono gyo giwummule basa alina eddiini naye omuntu agala n'aleeta choice ze nga temulimu kigamba nti njagala mukazi anampa emirembe alina eddiini mukwano gwange yamuwasaako nga mukazi yoyo yenyini bulijjo gwasaba allah naye ekyomukisa omulungi nga mutamiivu muzibu sheekhe yagendanga okuva muki ng'enyumba ewunya omwenge agala naye bannange nti wampasa siri musiraamu wali omanyi teyasaba ku musiraamu mukyoyise temwali musiraamu allah namuga nti wampasa siri musiraamu omulwenge mubiredde emyaka 2 kati guviikako njagenda ngule kati oba mwali mukirabyeko eddwa muzisabe nga mwegendereza muziteekamu obuki obukwakulizo oyinza okusaba abaana notateekako njagala abaana baki allah n'abakuwa ne bakugunda ebikonde nawe bategeera n'abakuwa nga akuwadde majini lino libuuka lidda ku kono lidda ku ddiroga ya rabbi nafunamu ki muno kale ebintu tubisabe naye nga tugenda tubiteekako ki obugagga tusaba allah nabbi yagamba nga tukusaba otuwa obugagga ghairu mutghiya obutajja kutususa nsawo owulidde n'abazungu bagamba too much of is always si bwe mugamba abantu beero musomanyi oluzungu nze mpalampalupala mpesaalusoma naye ngenda nkwatayo obunyamba omukazi asussa obulungi ennyo towasanga is always bad. Yes. Ekyasibya Yusufu mu kkomera obulungi obwasukira ku Yusuf is always bad. Yatuuka ogamba rabbi sijina ahabu ilayya ayi allah obulungi bwe wampa nkusaba onteeke mu kkomera oyo mulekere abali waliyo abalina ejjana yaabwe wano nga mukazi wamukutte n'omusajja n'agamba bibaawo naawe oli mu bibaawo balina babaziika mu bibaawo ebyabwe bibaawo eroga okola nti yafudde leeti mukole bibaawo tuziike too much of anything. Sukaali tumwagala naye bw'oteekamu omungi omunyo tugwagala bw'oteekamu omungi
kasa kagambo nnyo kajja ku kintu obugagga tubwaga naye bwebusukka obungi Karuna bwamubuza Yusufu obulungi bwamwetera obuzibu kibula ni Allah bw'aba abatonda abalungi ennyo tebaba bangi gwegenda okebere mu masomero abaana abayitira mu gredi esookera ddala tebaba bangi naye bano bannaguddeho bano bannyina abantu abasinga obungi tulimu 345 6 owasa omukazi nga ali awo 45 tasasamaza waki pulezidenti wanaga nti jangu nomuga nti wange nti nze muyise lwaki wekwetunda naga nti oyo musajja mumukwate mumufulumye mulabu nga tebakukwatira ku hakkiyo ovayo ga nti seeka byatugamba mazima mutadde kibawo baniki nze ntera okubeera mubakinjaje manyi nabaga ndiringira nnyo mu nnyama naye ndabanya abantu nke ente ensava nnyo omunaga bwesukka omukapa saagala bwesukka amasavu saagala is always bad mu bukapa omubi ennyo sikugenda nti bwobuwasa ali mu 15 ku 10 abantu anakanga abantu nti onwandiye mulisi naye ate tugenda mu 9 awakatikati tajja kumalako ki mirembe buli kintu kasita kisukka kijja kuleetera obuki ndowooza n'obugagga seeka siwe bwali badde bitu bifumidde ku nyama ku bugagga ku buli kimu kasita kisukka oba otuuse muki mu buzibu abantu baagala okuba abanene baagala okuba abatono era yogaga bakolakaki buli ekyo kiri mu butonde bwaffe kale Allah tumusabe obugagga naye tetumusabe ate obugagga obunaatukola ki obunaatuleetera ate ne bwonoona eddiini yaffe abavuga emmotoka twazze ne muganda waffe ono ow'embalala natugana inginiya bamukutte bakukubya ekipapula ma lwaki waziza gwaki too much of anything speed yabadde avuga y'amaanyi is always bad aba okitegedde wallahi ne bweba ibaada teyagala esusi nogaba nno nti nze nti lwali sijja kusibuka Allah njagala mulage badde wali mukunywa chai nti nze ngenda kuyungako olwenkya nsindika 3 aba kutegedde emyoyo gyaffe gyo kituuka ekisani tukolaki yadde mwira imaani ne abaana bahafizu ahafizu nasoma surat al-Baqara lakesooka nagattako ala Imran nagata nzolo omukwano gwange yansaaza ne mugaa nti wallahi nkolera Allah sishadde okusalya mabegawo katulire wano tuli mu zuhuri eyo sola nabaki yadde imaani ebyo bisaale ngaoli wekka esola tugimanyi ffenna buli omu agiyinamu muki amanyi weekola ki weetandika ne weekola ki naye tuli mu zuhuri nosoma Yasiini nze mba nkyasadde tambula butambuzi nenkuviira nemuga ntiseeka nze nkuvuddeko sadde yange erakeyo ku nosoma waaka mutahiyatu notulemerezaamu tetukole too much of anything is always bad kati buli kintu tukikole nga kiina kiri wakatikati yadde nga emyoyo gyaffe girabika nti gyagala kiki oba omwoyo Katonda yagukola guwankira ne gubitaakole ki bw'okiraba otya nga wasiibye eryenvu olyagala nogamba muliteekaawo neggi oba omwoyo ngaomwoyo teekaawo neggi lyanyi epaapaali onooli taata onoolya taata naafuuka taata buli kyebaleeta naamu ng'omwoyo gumulaga nti byenajja bizinga era kyovula abamugjayo emmere gye mutamale self service oba omusajja atikka kano kalo buli watambula sesa tikitegeeza nti buli kimu ekikuli maaso genda ngaolyako bwe kiri master gundi enginiya wegerere kyonookola ki ogenda okulaba omusajja emmere gyataddeko y'abantu 3 okukakkana nga yonna agikoze eki at least twale entono ogimalewo okomewo okole ki naye abaddugavu tulina ebizibu ebyo
omusajja ayinza okujjawo nekabwe nga ayagala bazimbira muzikiti. Mumanyi kye muyinza okukola? N'abagamba nti mwagala muzikiti ki? Mbadde ngenda kuzimba fuuti 4 mugamba mutya? Titugwagala. Mwagala mmeka? 10 mubina banakusalira tomanya. Lwaki tomanyi? Lindako bwe bali babazze nga tekubamala myaka 4 balijjayo abalala bali kumenya. Oba kitegereka kye tuliko. So Allah subhanahu wa ta'ala bwatutambuza n'otuuka ku zaka. Mukimanyi nti zaka tetuyinza kuyita waawo. Kakati n'olyoka osembayo laki ne hijja. Basiraamu hijja abantu bagivaako. Si lwakuba nti balina ssente, si lwakuba nti bagimanyi, naye Allah abanja hijja agibanja omuntu mu myaka 7 ajagalamu omulundi ki? Subhanallah, labi ekyengera kya Allah. Twakimanyi nti ebintu bya Allah biri layisi. Mu ssaawa zonna z'olina eswala ya ddakiika mmeka? Tetulinga balokole. N'osula ng'ozina, n'osula ng'oleekaana. Fedde kika 5 zitumala 10 kale naasuli bwotyo 10 ne bwomagali bwotyo 10 ogenda okwesanga mu ssaawa 24 baagalamu essaawa kumpi ki? Baba bakalubiriza nnyo. Omutonzi wo akulabiridde olusuku lwo ne tulibaza emmere, nakuwa abaana temuli kasiru, nakuwa temuli buzonto, nakuwa naga ntoneerabira nti oli nkyakwongera sente nazikuwa, magezi nagakuwa, omukazi namukuwa, nobeera mu ddembe buli kimu okirina naga nti ebyo byonna mbikuwa, nze sina kyekwagalamu kino ntonziriza, naye mpaayo essaawa emu. Gwe nkulekedde essaawa ezikoze eki? Oba okola ekyo n'emisana si nsonga, gwe mpaayo ki? Mu mwaka mulamba njagala osireko enjala ennaku mmeka? Abakusalira kinene awulyazama ennaku 36 ayagalamu ennaku mmeka? Zokka. Ebya 6 teekako alhamdulillah. Oba tosaako obuwangaazi bwo bwonna kyalirako ennyumba yange. Abantu tebategeera nju ya Allah, naye Allah agambye nti inna awwala baitin, enju eyasooka mu nsi muno mwonna tetumanyi mwaka gye yatandikawo. Ani yagizimba? Teri ali mukubuulira. Allah yakola ki? Yamumanyi. Ibrahimu alayhi salam bwe yajja yasangawo omusingi. Allah n'agamba nti temusiribwala. Ibrahimu si yazimbye enju eno. Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albayt wa Ismail. Ismaila ne Ibrahimu omulimu gwe bakola kusitula musingi. Asitula omusingi yaba azimbye foundation. Ayazimba foundation, Allah yamusirikira tetumumanyi. Nagala enju eyo okugituukako mu buwangaazi bw'onyamba. Bwe mbanga nkuwadde ssente, bwe mbanga sikuwadde tojja. Tojja. Eno yabagagga, ibada yabagagga. Buli atuukako e Makka mugagga, ate bw'atuuka e Makka yeeyongera bugagga. Oyagala ogende e Makka? Ti. Siyinza kukola mwasasula settlement paka nze. Ani atwala abantu e Makka? Yabaddewo. Ajamuza gwe oba obibuuza. Oyo yatunyumiriza oyo. Mulimu omugagga omufuta. Omugagga omufuta. N'omwavu omugagga. Gye bali wali omwavu omugagga alina essuubi mu Allah. Naye ate nkakasa nti abantu abasinga obungi muli baki? Okujja kusika kibuzo ky'okyawukana nakyo kugamba ibada ya Katonda. Naye oyinza okuba ng'okiteganya olina gamba nikuwadde hiki genda kufaana sente genda Makka okomengo bwogenda obugagga wadde naye bakikola bulijjo baziba w'abantu n'ennaku zino n'abatali basiraamu baziba basooka gona omutego mmanyi ekikoli kyabbo omuntu agenda kwesimba si musiraamu naye agenda ti muzikiti gwammwe mumpemu omuzikiti mutwale Makka. Ekyo kirabo Katonda akiwa gwakola ki? Ajagala message received nti omuntu singa akuwa hijja osaawa eyo okoze eki? Ogagga wadde olwaliwo singa wadde yagala okuya ennyama ddala mubutuufu nga tolina nenkutema akeetaano oba mugagga wate mugagga ogiyitako naye nkukakasa nsobola okukuwa akeetaano n'otagula era n'omusajja oli singa azikuwa
ng'akuwadde kashi bakusanga Kampala. Omuddugavu yeetaaga kusasulira nemugaa nkusasuliddeyo naye nga bakukwasizza kashi bakanda kukubira amasimu okoma ntebe olaba abakomawo naawe nodda nabo. Batuga ebiraali sawa za azan zikoze eki muwulidde baganda bange tukkirize bamala okwaziina naye tukomye ku kigambo ekigamba nti empagi yaki wallahi baligenda okukebera hijja ngwaggwe okakasa Allah nti wali mwavu Allah akulage nti wali mugagga oswale. Oba kitegere kyenkugambye Allah ali kukakasa nti wali mugagga. Lwaki? Kubanga ye yakuwa obuki nakugamba nti tewakola hijja kubanga emmeeza y'abawozesa weeri ogituukeko. Ekyagana okukola hijja mu myaka 7 kiki musebo sayina sente okakasa tewalina nti wagula ku mmotoka tibakutwala kugula ku mmotoka mu busiramu wawuliramu nga bagamba nti gula emmotoka ndi yali ya bizinesi zange ntisewo webanyo baddala kino nakino byali byani nti byali byange wayina oba tewayina. Bakulaga abasajja abaagendanga okukola hijja nga baali banaku nga tebakutuuka. Kyovula olunaku lw'ekiyama lugenda kubaako obuzibu. Hasibu anfusakum musooke mwekubemu ekibalo kabula antuhasabu nga Allah tannaba kubabala. Weekubemu ekiki weekubemu ekibalo ddala ndi mbateeka okukola hijja oba siri. Obugagga bwentuumye ngenda kubuleka. Obugagga bwentuumye si bwange waliwo abagenda obutwala. Omusolo gwa Allah mu myaka 7 agumpadde bw'oba tolina takufaako kubanga era bajja bikebera naye bw'oba olina era ajja kutegeera nti wakola ki kale baziine.